Okay, so bili 11 ni Mr. Gadget Rupi Star kanyemeri wano tubeera ku YouTube channel yaffe enkola video behind the scenes then nekasafu kanyama channel ziba bili part A wajifuna eno part B ginonyako wali nnyo tuba subscribing okuva mu season ezenjawulo mukone kompola mpola tongera okubanga tuwayawayamu ekyabadde kijobyo ate nga neera kabadde manzaale aba masavu okuva omala Mulenzi Chris Evans omukubi w'ennyondo ezaasuka ettaano ate nga yakyali mulamu nga otunulira abakubi ba boda ekira abakubi ba boda bamukubemu bbiri n'atadda ne Chris Evans ye muyimbi eke Uganda ayina omukisa okuba nti yakubiwa ennyondo ezisuka ettaano nga ate akyali mulamu ng'akyamuka ate ng'akyassa obulamu bukyalo so omukulu ono yabadde ne kye bayise bewinyumya concert wali ku Club Obligato. Club Obligato eno ebadde ne record etabadde nnungi abalirwa okuba nti Kapalaga yafuna bana yamuyisa bubi haja sitabwa na tolo yayite tegomba kuddawo then banje bazibeeramu nenga tekola bulungi so ndowooza omwaka guno sofa record simbi atwina Mori Nantume yagikuba n'agiwanika Chris Evans finally yakikubye n'aba nga akibooza yawerekeddwa akabayimbi bangi muwadde P2 Soldiers David Utalo twalabye Levixon yabadde waawo n'abantu ab'enjawulo abasobola okuba nga bakwatakwatamu mpolampola mu show naddala gundi eno show yabasobola okuba nga bagiwamu omuntu so bwebadde akabi Chris Evans eno yasobola okuba nga ye show ye ey'omukaaga mu myaka 9 gyakayimbira myaka 9 gino show mukaaga gyasembayo gikola ku lunaku lw'emu ne kamiliyoni taddanga ngulu ne finally Chris Evans yazuukidde ne bwenyuma concert ali Club Obligato naku zabadde 5 nekibanga kyabadde kirungi ate abaddeyo light moments zabadde nti Chris Evans we yabadde ku stage yabadde ne Rema n'amakula bayimbi akayimba kaabwe akanyumirwa nnyo abantu linda n'abanga yanyumiza story waji atandika manyi musajja yali muyimbi wa gospel no ngayimba mu church yakolo byakudagenda ke walta na advising at why tuveyo tekola sente tuteko mu music wense eno ne yakwasodo kubanga natandika nakayimba Rihanna ne kamwanika na jampola mpola paka abantu ndi kusasula ki walwawe ndi biru yange linda wimbo wazakola punji nnyo wanga bumuleta mata then waluna ne light moment ndali abadde nga performing akayimba ke ne n'omukyala Mori Nantume show ya kuba no batunulira abantu bonna babanda babazayimba ballad right now yayimbe nabo yazabadde live performances temwa badde mu CD gamba gwe yabadde wasubidwa nti olukuba ku lukuba nyimiro olukuba lubadde lukuba ku lukuba nga kintu kyakabi kyanjawulo then abayimbi abalala bana basikade bazi ng'abalaga obamanyi bwe ebintu bya kupakula tugende babadde bakubanda okuba okubindongo ne badduka so mu mbeera eno Chris Evans waliwo omukyala yaze n'amukuba akaama ku stage omukyala ono amubalowozeza nti ayinza okuba ye muninkiniwe ane atujja ko tukuwa face yo girabe clip part 2 and part 1 njoko tukuwa face yo omukyala ono ugeze kuba nti ogiraba jindira nguje lugendo tundu Maria story ngola part yo omukyala ono so mu mbeera eno Chris Evans atusubiza agenda kuddamu kubwa nnyondo agenda kwanjula omuntu concert zino nga ziweddeyo anefe twa mu suspecting ekifaananyi ky'omukyala tukugera kikwawo maaso olabe omuntu agamba okuba nti yali ava kubwa nnyondo nenga nera ayina gwavu okulaba so ayinza okubanga ayi ebikuntabye afuna omuntu omulala abigumya mbeere yo live performance yali akabi abandi yamubakinze bulungi director John Sega wa bandi ne badansa yabajje Namibia nga wa claiminga simanyo be Uganda abafe tebasobola danza Chris Evans performance kuno ndi yaboyenga bulijjo yabadde wa akabi nga performance sound yali okay obligato lighting stage yabadde okay performance nga onagambe John Sega wa directing the show yabadde akabi then sound yali okay tunje turn up nkujjonyo obligato yaboze nga tolina woisa kigere by sawa 2 nga sawa 3:45 omuyimbi Chris Evans yabadde ajja n'atukola session n'akyusa so bingi nalengedde kawo ne mugana nga eyes on T naye nga baba anayateekateeka ekivulo naye tukatusabe tufunamu bana kuba so far ennyimba sinya Chris Evans yaketse okuwanika nga amaanyi mangi then Golden Papa naye twamulengedde waawo yasobola okuba nga ayisaawo olw'ekigere n'amukangamu bantu bangi I think application eno Chris Evans yakomye mu bantu yomuyegumjudde erinnya nga omuntu asobola okuba nti ayimba ennyimba za love asikite Jamal ba David Utalo mu lulwe mwa Jamal David Utalo bantu bangi good life naye yali manyike yonyi mu kuyimba ennyimba za love so twasobola okubanga tumufuna ku kasimu ng'ajozayo nga tumuwozaayoza n'atunyonyola kyekiddako omukyala yamufunye lwaki Zanie Brown gwasobola okubanga yegwanze ebbanga lyonna teyasobola okulabika ku shemu netumufuna ku simu katufuna Chris Evans ku simu tusobola okuba nga tukuwa side ye atunyonyera ku Zanie Brown tumulinde concert yabeeruweero abaye mukono katufuna Chris Evans ku simu yaffe tusobola okuba nga tukoma otulainge gyaki kwasiganya mpolampola kimaze eggulu badde mukono kusena beach leero abawuliriza bwera abanyumira Chris Evans binyuma concert eriyudda baleero nakula Sunday tugenda Luweero era ndi mu kkubo wano ndine
ne bayimbi bannange wano ndine Segawa. Vincent Segawa, Master Vincent Segawa. Tugenda naye ali mu motoka eri emabega wano. Naye nga wagenda baayo ne David Lutalo waliyo Rema. Ne ba Beatrice Soja. Waliyo Beatrice. N'owekitiibwa Zanie Brown tumusuubira lwakuba omanyi. Owaayi Zanie Brown teyalabiseko ku obligato kyawedde kitya? Omanyi omuwala oyo nga omanyi abawala abalungi abo si bangu tomala gamupapirako. Bwegamba n'ekiteeteeyi kyokka ky'anaayambala. Bakikwetaagisa oluusi oba akakadde k'essente oba kwegamba. Oba mmotoka oba Range Rover Sport mwanajjira kwegamba si ye muntu w'okupapirako. Naye tusaba Katonda nti oba oli awo eruweero. N'alabikayo tusaba essaala okuzimalayo. Abalungi bwe bato si bangu. Chris Evans ne badde concert yo yakumeka? Eno ya 6. Mu myaka emeka gye wakayimbira? Myaka 9. Lwaki concert zisinga ku myaka? Ntono ku myaka. Kyoga nti buli mwaka nina okukola. Nga gwe omuyimbi tuba tukusubira okuddiza eri abawagizi nga kye wakoze. Nedda ssebo fe abantu tubawaamu break ate ne balaba ku balala. Chris Evans. Concert yabaddewo enteekateeka tetwagala tuddemu tuwulire Ennyondo 8. So nsaba mwalabye bwe napafominze omanyi aba media muyina ebigambo byammwe naye mwalabye wagezezzaako. kubanga mwana gwe omanyi omukulu John Segawa yasinze sheeyo. Ate tulina abatendesi b'amazina okuva e Namibia betwayingiza mu ggwanga for purposes of that concert. Nga wataddemu obala ki? Twataddemu nga twagala okukangakanga nga bw'omanyi. So Chris Evans. Sebo. Concert yawedde omukyalo mutanjulira ddi. Tukooye bino ate mbadde noonya byakulya ne bankuba Ennyondo. Zanie Brown ono tanampa budde kumusisinkana naye njagala kumusisinkana. Tulweko bye twogera ng'abantu manye nti oba aganye ekyo manye nti tukitadde naye ng'ebyokuwasa eyo bannaye temubinkaka nnyo. Naye okuze. Oba nkuze naye mu Bayibuli egamba waliwo Pawulo omutume mu Bayibuli yali musajja w'amaanyi nnyo naye teyawasa. Chris Evans olinda kunywenyanga kedo oba olutukutukulinenga ffenna. Yali musajja w'amaanyi nnyo naye teyawasa n'agamba nti abawasa muwase naye nze bannaayi ndabye nga bwe mpasa kijja kutaataaganya obuweereza bwange eri Katonda. Gwe balamu tulina kwe tugenda obbaza kwani anko balamu naye agamba naye okuwasa. Ekirala mu buli maka mubaamu omwana omulenzi oba omuwala adibira ku luggya. Mukitwale nti n'omusumba wange Bugembe taadibira ku luggya. So Chris Evans. Sebo. Nsaba okuba nga abantu bawe kapeera nera abakulindiridde eruweero balindire nti Chris Evans emwogeza ddembe Bile Drago ajja. Okay, naye nga ekisinga obukulu muganda wange kubeebaza. Mwebale kujja ku obligato bannange. Mwebale okundaga nti nze nkyakulembedde mu nnyimba z'omukwano. Wamenyawo Jamal oba yaddawa. Omuzungu yamukola. Ekyo gwe okyogedde naye nga banaye mwebale ddala mujje eruweero olwaleero okuyingira mutwalo. Kyo egenda kubeera equally massive. Mu kisaawe. Okay, toyanza Chris Evans. Kale bana.